Daniel Kisekka, omu ku bantu abana abavunaanibwa okutta eyali amyuka omuwabi wa gavumenti Joan Kagezi, yakkiriza nga bwe yali mu kabinja akatta omugenzi Joan Kagezi mu mwaka gwa 2015 mu bitundu by'e Kiwaatule. Ono abalamuzi basatu abaali mu musango guno nga bakulembeddwamu Michael Erubo bamugemulira ekibonerezo kya kusibwa emyaka 35. Oludda oluwaabi lwasaba okumufuula omu ku bajulizi okulumiriza banne abalala bagamba nti yakola nabo ettemu lino. Kiseka yategezezza kkooti ng'omusajja gwe yamanyako erya Nixon lyokka bwe yabawa ensimbi okutta Kagezi. Ono yategeezezza ng'ensimbi zino eziwerera ddala obukadde bwa $2 Nixon bwe yaziyisa mu mukama waabwe John Kibuuka. Kino kyawalirizza poliisi okukwata Nixon agasirwe era olwaleero ono asimbiddwa mu kkooti esookerwako e Nakawa. Omulamuzi wa kkooti eno Esther Nyadoi amusomedde omusango ogw'okutta Kagezi. SSP Agasirwe Nixon Arunanga and others still at large on the 13th day of March 2015 at Kiwatule, Nakawa Division, Kampala District, with malice aforethought unlawfully caused the death of Joan Namazi Kagezi. You don't have to plead for want of jurisdiction. Amyuka omwogezi w'abawaabi ba gavumenti Irene Nakimbugwe ategeezezza nga bwe batagenda kussa mukono mu kunoonya obujulizi bwonna okuzuula bonna abaali emabega w'obutemu buno. Tukyagenda mu maaso n'okunoonyereza. Bwe tunaafunayo kyonna kye tufunye, whether nga kireeta abantu abalala oba kitulaga obujulizi obulala, tujja kuba tuleeta mu kkooti, tulambike mu kkooti, era tusuubira nti guno omusango tugenda kugubeerako paka bwe gunaggwa. Kitutte kati ebbanga lya myaka 10 okuva Kagezi bwe yatemulwa, ng'oludda oluwaabi lukakafu n'obujulizi bwe lulina nti Agasirwe yeenyigira mu ttemu lino. As ODPP, of course, we followed other leads and we've managed to have enough evidence to be sure that he can actually be brought to court to be charged. As I said, as the office of the DPP, we are very happy. It's been 10 years, we've never given up on this fight to bring the perpetrators who murdered Joan Kagezi to court. So this is also an indication that we are still head fast, headstrong. Ono nno asindikiddwa ku alimanda okutuusa nga 8 omwezi ogujja.